Farao teyafayo ennyanja yamyuka ebyennyanja n'ebifa yafiirwa omwana we olwo nakikakasa nti waliyo omulokozi asinga amaanyi. Kale abonaabona nnyo mu nsi ekizikiza, abangi ne bakaaba olw'obutamanya, singa bamanya lebeeyo omulokozi, ennaku n'ebikankano tebyalize. Obyabeewuunyisa ebyaliwo mu nsi eyo bikere ne bijja mu maaso ga kabaka, ensekere zajjula mu ngoye z'abakungu, ensowera ne zibuubuma wonna wonna. Kale abalungi, ensanyusa okubalaba mwenna. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Njagala kwebaza Katonda omulungi olw'olunaku lw'olwaleero. Mwebale kujja bamikwano, mwebale kubeerangawo bulijjo, obutakoowanga ne mungumiikiriza mu bunafu bwonna. Waliwo olumu lwenzija nga binsusseeko, waliwo lwe binnema, naye mwebale okungumiikiriza bulijjo ne mubeerawo. Mwebale nnyo mmwe bange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 5 omwezi ogw'e11 omwaka ogw'2021. Jjo netiwaka yankyankalanyeeko, simanyi kikyabaddewo, vidiyo neevaayo. Ekirungi adimini wange akomyewo, adimini wange yakomyewo lwakuba akyali mukoowu, yatuuse eggulo akyawummuddemu. Ajja kugendako mu byuma alabe kiki bankuttemu oba kyenkakasa tebasobola kuntwalako peegi yange, ekyo kyo nedda. So oba vidiyo bagikuttemu eggulo, ninda, saagala kutaganjula IT, saagala bitaganjula, naye ekirungi nannyini byo yakomyewo owa IT waali yakomyewo bulungi, yavuddeyo bulungi mu vacation. Ebintu bijja kweyongera okutereera. Nange nti kukeka emigugu kuba mbadde nina omugugu munene nnyo nga byonna mbikola omu. Nkwaniriza nnyo era nkukulisizaayo adimini, kulikirayo ddala wootobadde ebintu bibadde bintwala, naye bingi wagenda obintereerereza n'obinjigiriza era mbikoze wootobadde omulimu gubadde gutambula. Newankubadde singa bwe gwandibadde, naye kasita okomyewo kulikayo era kulikirayo ddala. Olwaleero ebyokwogerako tulina bingi nnyo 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 nga bw'okimanyi, bingi nnyo, naye Mukama atuwa ekisa ne netiwaaka etusobozese tube nga tubimalayo. Wandika ekitabo kya Ezekiel essula 37 okuva ku lunyiriro lw'11 okutuuka ku lwa 20 bwe twabadde tugenda okusoma eggulo, bwe njagala tusome olwaleero. Njagala ngenderewo obutereevu, Maureen Skin Care, yekka kyekyokuddamu ekyolususu. Mwebale okumuwagira, bangi mujja ne munsaba ennamba ye. Jangu mu kabokisi nkuwa ennamba ye, ogende, ekizibu ky'olususu ojja kuba okimaze, kubanga yekka kyekyokuddamu. Omwana waffe gwe tujjanjaba ennaku zino simwogerako nnyo, si lwakuba taliiyo, gyali, naye obujjanjabi bugenda mu maaso. Feeza eri gye nabagamba mwamusasulira, ssente ne tuziwaayo, kuso ali ku ddagala, balabe kiki kinaabaawo. Ebbanga lye baamuwa bwe linaaba liweddewo, seetumiikiriza kujja ne mmwogerako nga si bwe kiri. So bw'anaaba amaliriza
ngazzeeyo mu ddwaliro kye banaamugamba nja kujja nkibagambe, bwe wanaabaawo ekyetaagisa nja kujja nkibagambe. Si kyamwogerako kubanga ali ku bujjanjabi, embeera eri ewaka mugimanyi, bagiraawo okumunoonyanoonya ne tugwa mu lukwe lw'okumunoonya, kati awo n'addamu n'alya ewa. Kakati ekyabeekamwokya be bakitegedde, n'alya ewa. So naye gyali obujjanjabi abufuna, buli kimu kiryokke ku lwakuba abifunira underground. Uganda nga bwe mugiraba tumuprotectinga, so ebyokwerinda bye binywevu nnyo nnyo. Nkukakasa Museveni oyo omwana alina okukulumiriza eheege, wasiyaga omwana oyo alina okukulumiriza eheege. Ne bw'onookola oti oyo omwana ye tojja mumukwata, oyo omwana ye tojja mumukwata Museveni, nkubuulira nga nze ndi mu kintu wakati. Tojja mumukwata, oyo omwana alina okugenda eheege akulumirize. Banaye nowulira ate gye ntandikidde vidiyo, wamma tukomewo. Pastor Muwanguzi abatumidde nnyo gyali olwaleero, aŋambye atandise okulya ku mmere kuba abadde bamugaana okulya emmere, abadde anywa bunywi bwati naye atandise okulya ku mmere. Abatumidde nnyo, abeebazizza nnyo era asiima nnyo. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa, mwebale okumubeererawo, mwebale okumubeererawo. Akyabeetaaga nnyo, naffe we twamwetaagira yayimirirawo, yabeerawo, naye watwetaagira mwebale okuyimirira naye wabadde abeetaagira, ate era mwongere okuyimirira naye. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa. Waliyo demonstrations mu diaspora, most especially USA, Boston ne Washington. Mbasaba mwena diaspora banaye mwena basobola bambi mubeereeyo mu bungi. Waliwo bitagenda bulungi maybe nga bw'omumanyi nti waliwo ebintu enkayana zisobola obbeerawo naddala mu kintu ekiramu, mu kibiina ekiramu. Kyova owulira nga mu DP tewaliyo bigambo, kyova owulira nga wa tewaliyo nkayana, ebyomanyi ekyo ekibiina kiba kifu. Gwe bw'olaba nga Besigye akuba Nuupu, Museveni akuba Nuupu, Oboya akuba Nuupu, Lukwago akuba Nuupu, ng'omanya Nuupu yennamu. So kati njagala okubasaba mwenna bali mu diaspora, bamikwano mwenna aba team leaders, abaliidinga ne be baliidinga, mbasaba ekintu kimu. Ffe Abanyankole tulina olugero, ngenda ddugera mu Luganda lugamba bwe luti, oba njogera lugero nti tubike ku bbi tukule obutiko. Eddo obutiko obubaala bwameranga abantu muba mugenda mu nnimiro ne muteeka wansi enkumbi. Ebyo nabyagalanga nnyo, obutiko n'enseenene nabyagalanga nnyo, n'okutubikira omuntu afudde. Muba mugenda muzeeyi Katongole nkulamusiza ssebo, ogenda mu nnimiro, tugenda mu nnimiro, muzeeyi gundi yafudde, muzeeyi yafudde, awo nga nkuba gudi kudde. Ku kyalo nnaku 3 tetulima, anti ku kyalo kuliko eyafudde. Kati n'obutiko bwe twabusanganga muteeka wansi enkumbi ne musooka ne mukuula obutiko, ekyalo ne kikuŋŋaana ne mukuula obutiko. Naye bwe wabaawo alababbi, waliwo ebisajja byapamanga ku kkubo, oba basajja oba baano kati kyokola bwoti togamba banno, osika busisi bisanja n'ebisubi n'obikka ku bbi ne mukuula obutiko, toyogera. So Nuupu mwenna gye muli, bwe wabaawo woolaba bbi, bikkako ebisubi tukuule obutiko. Ekyo kye mbasaba, bwe mukikola mujja kuba mumaze. Ayina byona mukwano, challenges ba leaders, challenges zibeera part ku leadership. So ebitagenda bulungi bigumire. Mama Dorothy Boston, nkusaba busabi ba mikwano mwenna mwegatte tubike ku bbi tukuule obutiko. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate bwenva eri ewaffe embalala n'enzija mu Buganda, yo Buganda ate yo yamala eggobe mu kibya, yagamba bweti weegenderezanga nnyo. Ne mbabuuza lwaki obwato bufa magoba. Ova eri mu ddolwe, n'ova mu ddolwe ng'oli birungi, oba otuuka wano we bayita ku Mukuna. Omukuna mugumanyi, amazzi amato amampi awo, empula neeyiikamu. Tempula neeyiikamu. Tempula neeyiikira wali ku Balama, abantu ne bafa. Obwato bufa magoba, Abaganda bo bwe bagamba. So NUP olugendo lwe tutambudde lwe lunene, tuvudde mu ddolwe
bayitayo mu ddolwe eri ebuziba Katono njogera lulimi lwa nnyanja waliwo abagamba banaye ate oba ebyo biki ebuziba gye bayita mu ddolwe tuvudde eri mu ddolwe yonna tutuuka wano ku Mukuna tugenda kugoba eryato ligenda ku Balama kati tubagamba balance da boat muyiike eno balance da boat muyiike eno eryato lisobolera ddala okuyiikamu nga ab'okumwalo balirengera weraga eryato nga liringa eriyiikamu abasajja bagamba baaliraba ng'obutala bukola budde bagamba lino eryato nga liringa eriyiikamu eryato ne liyiikamu bagenda okutuuka bataasaako Mulangira Namatovu Kiyimba nani bantu nga 6 abantu 7 bonna ne bafa ng'eryato ligoba so NUP tuli mu kugoba balance the boat mukwano ayine byona Kabuye Boston Iron Lady Patricia Sewungo Mama Dorothy mwena Kapalaga mwena mubike ku B tukula obutiko yes ekirala bwabaawo oba chapter yonna erimu okusikagana omuguwa to protecting omwana to protecting revolution kireme kubeera kya secretariat kireme kukwata kireme kukwata ku revolution kubanga omwana atuuse okuzaalibwa mbeegayiridde temuwa mulabe waffe ebbanga waliwo ebintu gundi ebiringanga ebyokusaaga tuli mu kugoba tutuuka kakati wazzeewo ssente za Ticha Lumbuye zifuuse ssente za Ticha Lumbuye lwaki temuva ku ssente za Ticha Lumbuye eyo naye genda kubeera nsonga ssente ne gwe batazisondera ssente bwe ziba sizizo zireke Ticha Lumbuye bajja bisolovingira eri mu kabokisi ezo ssente sintono temulowooza mbuno ke ka mobile money koyimirira wano ASP so konsindikira yawe komisiyo eryo nendisindika no kino ekintu kinene omusango gwa money laundering simanyi money laundering guli za national wide za international wide so entambuza yazo yokka process yazo yokka it matters ekirala ebintu tebinnaba kuggwa yensonga lwaki Ticha Lumbuye temunnaba mulabako mbegayiriti bw'obanga wawaayo ssente zireke zikole ekyazo Ticha Lumbuye bw'ali bazze ajja kujja tugambe nti abange ebintu byawedde naye ssente siziraba naye kati buli muntu ssente zaali zizo banaye tetuva ku mulamwa nabagambye Maradona yagamba bw'ati omupiira gwe bwe gwabeeranga mu magulu ge atunulira mupiira na sokisi ye tayagala kumanya kikiyitawo naye buli sokisi etafaanagana naye tekoona ku mupiira tutunulira omupiira guno nnyo tewali kutuyisaako tewali kugukoonako ebirala tubyesonyiwe Ticha Lumbuye bw'ali bazze n'atugamba nti abange bannayuganda mwansondera ssente saaziraba ate ebintu byawedde era ssente kati awo tusooke tutandike tubabuuza abange ne kati essaawa zino mudda mu ssente ddala kyekizibu wama NUP diaspora chapter mwenna tubike ku B tukula obutiko wetutakanyiza kiri nnomo obutakanya kiri nnomo naye ate okutabagana kyabwa Katonda mbasaba mutuule tetusobola kulemererwa kutabagana bw'wabaawo ensonga abantu ab'olulimi olumu Oluganda lutugatta kivula banzi njogera Luganda wano ninawo abagisu nyinawo abateeso nyinawo boogera Luganda bagamba munnange nze nva Karamoja nze nva Kuumi nze nva Kotido bali wano bawulira Luganda goloza kiki neyogera Luganda I can speak za Lutoro I can speak za English naye Oluganda lwe lusinga lutugatta ffenna temusobola butasolvinga nsonga ezo nedda nammwe mutulekeemu wamma mubike ku B tukula obutiko Mukama abawe omukisa now ebintu bingi nnyo ebiri ewaka diversions nyingi naye njagala okusooka nga kiri kyembagamba ekyokutunulira omupiira nga Maradona kyenjagala okusooka okuyogerako bingi nnyo ebiriwo bye mwalabye okusooka njagala okwogera ku kintu kya Tiamale njagala okwogera ku kintu kya Bebe Cool waliwo meeting gye tutamanyirawo gye saamanyirawo naye empulirizo ziba za njawulo naye ngenda bibaleetera kati byentandise
njagala obitegeere. Waliwo olunaku ennaku entono nnyo emabegako awo waliwo meeting eyali mu State House. Meeting eno yalimu abantu bano wammanga. Meeting yali erimu Dr. Tiamale, yali erimu Bebe Cool, yali erimu Balamu, yali erimu Gashumba, yali erina okubeeramu ne Lwomushana, naye Lwomushana yali alina program ku TV, Lwomushana n'atajja. So ne bagibeeramu batono abasobola ogibeeramu abaali bayitiddwa. Ekimu ku bye baateesa kye kino kye mulaba. Bebe Cool kwolwo yali konsayiringa ne Museveni n'amugamba muzeeyi bakungobesa ne bakungobya n'ongoba ne ŋŋenda, ndowooza kati okiraba. Muzeeyi onneetaaga nti okuva lwe twavaawo social media yonna ejjudde politics. Toyinza kufuna mirembe nga social media yonna ejjudde politics, buli munnayuganda ali mu politics. Yeno embeera gy'olabawo. Ne bateesa bwe bati, ne bagamba okuleeta diversions ez'enjawulo, era ne banenya nnyo Museveni okutta entertainment industry, most especially okuyimba ne katemba n'ebivuluvulu ebyo ne bipuroguramu ebyo, nti bye byagiranga abantu ne bibajja ku mulamwa. Kati abantu byonna bwe byavaawo abantu ba concentratinga ku politics. Y'ensonga lwaki buli munnayuganda kati politician. Buli kintu kyonna kiri political, ne bwe bakireeta batya omuntu akirabamu politics. Okitegedde? Kakati ne bateesa bwe bati okuddamu okuta entertainment industry bagite bakuriyetingeyo bacomedians abalala. Ekimu ku kye baateesa bye bino bye mwalabye. Bebe Cool yajja ebiseera ebyo yanzeddi few days back n'agamba ye mugagga nnyo asinga mukoddomi waffe ono mu Tanzania, simanyani Diamond, muna amusinga ssente. Naye nange Bebe Cool tonsinga ssente, ng'oggyeko sali ze yakuwa kitaawo n'oggyako z'osabiriza mu State House, tonsinga ssente Bebe Cool. Osinga otya Diamond? Diamond alina n'ennyonyi eyiye. Bebe Cool akimanyi si musiru, akimanyi nti no Diamond amusinga ssente, ayagala attention ya social media. Okitegedde? Omwo n'Endawusi akimanyi. Ndawusi amanyi bulungi nnyo reconciliation gye baakoze ne Dr. T Amale. Agirimu ne Bebe Cool. Babizonto bano besimanyi oba bakirimu. Babizonto bagenda bakozesa bukozesa. Bebe Cool yabaliddeko ssente, yagambye Museveni bw'ati ayagala ateeke ssente mu industry eyo eddemu ebuuminge. Ekimu ku byo bagenda kuddira okutuzannyamu obutambi. Naddala nze bagenda kunzannyisa ng'omulalu. Bagenda kugamba abantu mbu ndi mulalu nga Museveni bwe yagamba mbu nnyina mulalu. Museveni nnyoko teyali mulalu. Watulimba. Maama wo teyali mulalu, yakugamba lwaki osiba bbaawe, lwaki oteeka bbaawe mu house arrest. Omukazi bwe yayombako n'ogamba oyo ayogera ebitakwatagana mulalu. Waliwo omuntu omu aŋŋambye bw'ati, twali kumpi n'ennyumba maama waabwe bwe yali nga tafuluma wabula nga batugamba nti nno mulalu. Omukazi nze nabagambye nti omukazi teyali mulalu. Omuntu aŋŋambye ekituufu wamma ky'oyogera. Omukazi tetwamulabangako nga batugamba mulalu. Yayiwawo amagye tewali akyamawo okuggyako nga Museveni yamutumye. Tebaagala munnamawulire kuyogerako nabo. Omukazi teyali mulalu. Bagambye bagenda kujja banzannyemu katemba. Mujje munzannyemu. Eyo publicity ngifunye ya bwereere. Bagambye baagala kuwa babizonto ssente nnyingi. Nze eyo publicity ngisiimye. Museveni nzannyamu comedy. Bakuriyetingeyo ne bacomedians abalala bangi. Naye ku kyababizonto bamuvinga consciously kubanga bagamba babizonto ba NUP. Kubanga babizonto si basiru.
bwe babanga tebandabangako bwe banaaba buwulira omuntu gwe baagala ozannyamu bajja kujja bawulira ebyenjogera amushuwa babizonto tebajja kunzannyamu comedy naye ne bwe mumuzannya kubanga eri omuntu atamanyi omuntu ajja kubuuza onaani gwe bazannyamu comedy agende ku ASP Bible and Politics anoonye mbakakasa ajja kuba nzudde free of charge mwebale nnyo mwebalire ddala munzannyemu comedy bamaliya ki bonna bagenda bakomyawo bonna bagenda bakomyawo ku social media ku biki Museveni agamba pressure emususseeko ku social media mbuka kati bagenda gamba ndi mulalu navuga boda lengwe eddalu akasiwa akamu katoloka kalowooleza bweru sebo Museveni siri mulalu sebo mugeze mu mpito omulalu mwe mujja kundaba ne bagamba Kabuye Boston ne bagamba Patricia Sewungu kojja omugezi bajja kuzanyazanya mwao ng'abantu abalogotana mu Bible and Politics bwe bityo naye nze mbalinze eyo publicity njisiimye mujimpe so Dr. Tyamale kye yakoze bakimanyi bulungi Ndawusi yabadde akimanyi babizonto be batakimanyi Ndawusi akimanyi Ndawusi ndalu ne Bebekulu njagala beegaane emabega waabwe waliyo Nsereko waliyo Gashumba waliyo Balamu Lwomusana Koloti yasobola kujja yali ayina programu ku TVM TV yali agenda beerako ndowooza BBS ng'alina okubeerako ne bagamba nti Lutamaguzi tasobola beerawo yekka ebigambo bye bya busagwa nnyo kakati gundi ani Lwomusana ye abeere wayina okudaliyutinga ebigambo bya Lutamaguzi ekyo kyekyabuzaawo gundi Lwomusana kyekyamubuzaawo mu meeting eyo ekyo sikimaze bannanga obudde budduka eyo diversion ndowooza ngimaze now eno fayire ewedde mujangu wano ngenda kuza omwezi musanvu tulinayo okusiiba n'okusaba which is tomorrow but 1 ku Sunday tulinayo okusiiba n'okusaba okwa number 7 namba musanvu nga tuyimirira mu Eliya bwe yasaba emirundi musanvu akale ne kakwata ku ggulu ne kasituka okuva mu nnyanja Elisha bwe yagamba Nayamani okwennyika mu River Jordan emirundi musanvu n'awona ekigenge Yesu Katonda bwe yatonda ensi Bible egamba mu nnaku musanvu n'abanga yali amaze ekitegeeza mu luzungu kiyita batya byonna namba musanvu erina ekyama abaana ba Isirayiri beetoloola ekibuga Yeriko emirundi musanvu bingi nnyo bye tusobola okujja mu namba 7 naye ebyo bye bimu ku byo bye tuyimiriramu nga tusiiba ng'ennaku z'omwezi musanvu okulwanagana n'omwoyo w'abacwezi ali akutte eggwanga lyaffe Uganda amiina then ngenze mu politics waliwo bingi nnyo nawulidde abantu baffe bakuteeka seese simanyi ne babagulako gwa treason simanyi babadde bakuŋŋaanya obe wa chairman bingi nnyo Honorable Segirinya ebimuliko n'abalala bonna okukwatibwa okusuubirwa bannayuganda njagala mbabuulireyo ekintu kimu ŋŋenda kukyogera mugambe nti nkyogera lwakuba ndi bweru mulaba bye tukuba enduulumbu bannaye bakwata gundi bannaye bagenda kukwata gundi tuteekwa okukula tubeeko omutendera gwe tuvaako tugende ku mutendera omulala tulina okutuuka ekiseera nga Museveni akitegeere nti ekkomera terikyali solution gyali eri nuupu mugenda kuŋŋamba lwakuba gwe oli bweru tebasobola kukukwata tetulina kyakukikolera kubanga ne bwe tusirika batukwata Segirinya talina kyeyakola ne bwe tusirika batukwata tuteekwa okukula okuva ku mutendera ogw'okutya ekkomera tuteekwa okukkiriza nti kati olwa revolution ekkomera liri paati kuffe ate Museveni bw'aba akutte ffe atasobola Sky Soja yamugamba tasobola kukwata revolution ba revolutionist mwina okukkiriza nti okukwatibwa kati kiri paati kuffe gwe muliro gwe tulina okuyitamu tuveemu nga tuli golodi tuveemu nga ffe ba Shadraka Mesaki ne Abednego
Museveni buli lwawulira nti tutya nnyo amakomera akitukiza nedda Museveni tukwate. Ebyo bina bemugamba banange Segirinya nedda Museveni tasegirinya mutte. Museveni tasegirinya. Mutte ensi ekutye nti otta nnyo. Museveni Segirinya mutte. Ani Sewanyana musaleko omutwe otuwe ekiwuduwudu tukutye. Bane mulekerawo okuwana Museveni jo nagambye ngenda mu vacation nagenza okuva wano ng'egundi ejjudde wire nawe wire totukabya omuntu omu yangambye wire damu amagezi Uganda tekoma ku mama Ebeni ani abagambye nti nzirayo okulaba mama Ebeni ani abagambye kwegambye Uganda alinayo mama Ebeni yekka Uganda tekoma olowoleza ku bwongo tekamu obwongo ngolowooza kakati oli waffe ffenna nga tonalowooza ku mama Ebeni lowooza ku Uganda eyawamu kwegamba Uganda Museveni yagibajjako mwenna tekuli akkiriza nti Uganda yiye Museveni nkomawo mu vacation I repeat nkomawo mu vacation lwaki Museveni abatiisa n'abagoba ne mu ggwanga lyammwe kakati buli muntu agamba baleeta mujjawo Beiro Museveni jjawo Beiro mwekamba bulire Museveni kiki kyaliko Museveni jjawo Beiro wammasengo ogijjewo lwaleero tebuzibanga togijjeewo Museveni afaanana n'omuwala ali olubuto omuwala ku kyala ali lubuto wabula agamba Labour Ward bagimenyewo nedda Labour Ward bagimenyewo omuwala alina olubuto lwa myezi 3 4 5 6 wabula agamba bajjewo Labour Ward Museveni jjawo Beiro gijjeewo leero Jijewo era bwokuba kutusiba tusibe bonna banone gwe totawana genda ku parliament otekewo akamotoka ko ali okwate buli mubaka wa nupu omuteke mu komera Museveni komera tuyina okulaga Museveni nti komera kisino nti kye kintu ekita kyatutiisa dekamba bulire senga abamaama bafaabo bakyala bafaabo senga bafokasinga nnyo ku bulumi obubeera mu Labour Ward senga ensinkalo senga tebazaala omanye emiranga egibeerayo ojja kukumbuuza waliyo Ebeni bamuzaala toliiwo byenda bye bisinga byendidde okitegedde emiranga egibeera eri waliwo n'alayira n'agamba nkomye leero kiddangamu ne kinsinikirako ebinnyo nkomye leero ate wayita ennaku 2 kasitagira n'agamba naye bannange lwaki nedda obulumi buli tebabufokasingako babuyitamu Yes Buluma naye bwe bamaliriza abubuuka n'atunuulira obuwoomi bw'omwana gwe nosaaga omwana olaba nze mulaba ku WhatsApp nempuliranga nze nangazi nangambako bugambi daddy I use one sa English is a good I use one nemugamba yes Ebeni amuza one when are you coming back very soon okitegedde nempuliranga nakatuyo kazze aba bakyala balina obulumi bwe bayitamu revolution obulumi tubuyitemu ono mwana nedda tugende mukomera Museveni wamma tusombe genda wali ku parliament otekemu mpuuga bonna bamugoberera obavugo batwale toddamu batulaganako bonna batwale opposition yonna gisombe ffenna tusombe otutwale ne bakazi baffe n'abaana baffe ffenna tusaleko emitwe lwaki mutendereza nnyo Museveni kyasiga kyakungula mumuleka kisige namugamba Museveni togeza n'osimba lumbuye nemugamba Museveni togeza n'osimba lumbuye kakati ate agamba maybe oba ofundako ne lumbuye kuba ye yali tamanyi Bayibuli nakugamba togeza n'osimba lumbuye ekyo kyokka kye wakola okukwatayo taata yatugamba nga ngenda kukuba kibooka 3 olwo naakusonyiye kibooka 3 bw'okwatayo zifudde no awo nga yakava mu magye nga muzibu nnyo kibooka aga tokwatayo nakubayo omusanvu nogamba ya taata ya zifudde nzizeyo buto n'omugamba ate ng'obulumi bwombuwulira zifudde naddamu nakuba 5 okwatayo zifudde okakana ngaakukubyaga Museveni ke wakwatayo n'okwata lumbuye n'okwatayo bwoti kakati agamba ate kati Bayibuli kyekizibu nedda ani yakugamba okukwatayo nakugamba tosimba lumbuye kakati agamba basenga twasigaza lumbuye ate ne lumbuye ajja nkuba mwakafaananyi nga nabaddeko emisana nenkutokosa lumbuye nabujja ekiro n'akutokosa muka Museveni yabagambye temuddamu kumulaga vidiyo ezo omusajja mugenda kumutta kati nkugambye Bebe Cool ali mabega wa diversion ene yakana akasajja ndawusi akimanyi bulungi yagambye munayenze mulabya ajja era ntegereddewo noyo aze kwetonda bakulimba yabadde akimanyi Bebe Cool naye baaliyo bonna
Mekamba bule bana abantu tubasinga ate batuwulira eggulo nanoonyeza amawulire ga NTV buli lwolaba NTV nga tetaddeeyo mawulire ng'omanya kasukali keeko jani yagirabye online NTV eyagirabye gamba nti nno wagirabye ekintu kya Segirinya kibatuddemu buli lwe bajja ne batulimba amawulire tugajja wano ne tugainterpretinga kakati bagamba bati tufunyemu okutataaganyizibwa over enkyalwe tujja okugaleeta ng'omanya waliwo kye bakukusa NTV meeting eri yaliyo yatula online temugeza okukola babaganye okuddamu okwogera ekintu kyonna ku Segirinya nerabidde n'okwogera ku mwezi guno gwa November Museveni gwe guno omwezi gwe watemuliramu abaana ba Uganda tuli kujjukira Museveni tugenda kujjukira ng'omutemu asinga sitaani tugenda kujjukira ng'omutemu asinga yitira omwezi guno gwa November tugujjukira nnyo wasookera ku bazadde baffe twali tugenda mu kalulu n'osooka notta Kasirye Gwanga mu gw'omukaaga notta Sebaggala notta Kaliisa notta Muzaata bonna n'obatta tuli kujjukira nnyo musajja gwe nga tolina kyokoledde Uganda okujjako okugimalako abantu wabula abagezi botta osigaza basiru teeberezaamu okutta Kaliisa osembeze Tiamale otte Muzaata osembeze ani abatalina magezi bosigaza kuba gwe tuyagala kubeera n'abagezi kyova olaba ogezaako okuleka generation zaffe abaana baffe obaganya okusoma ate oguluminga kitabani kyokwegamba kikuza abataasoma waliwo bannayuganda abaweeredde abaana baabwe ebweru tumubuuza nti nno mwe muweeredde abaana Uganda eyina generation endala mu diaspora eyina abali e Egypt abategeera Museveni guno omwezi gwa November gwe watugiramu abaana ba Uganda guno omwezi gwe watugiramu abaana ba Uganda gwe ne bona efula democratic ne bona ekwekanga atawulira ne bona otugamba mbu n'osanyaladde Museveni ne bw'osanyalala omusulo ne gukuyitamu ate awo kijja wano okyayambala pampa naye ne pampa ejja kutobanga togiwulira nti neetobye ojja kukunkumuka wano ddo ojja kukunkumukira ku mukolo omusajja gwe omuntu yatandikira ku bazadde be okutta newunya bannange newunya ate mwe namwe bannayuganda kambabuulire tusobolera Dawudi yatugaana okukola Sawulo ekintu ekibi naye tusobola okukuba Sawulo democratically ne tumugjawo kambabuulire ekyo tuba tusooka Museveni tumuggyeko abantu bonna abamuliko nga ojjukira ekintu kye yakola ekalangala n'abazingako bonna n'abakwata Kyagulanyi n'asigala ng'akati k'omu nnyanja ye ne bamukomyawo ewaka tukwate abantu bonna abakolera Museveni abali ne Museveni tuba amuggyeko democratically how kambabuulire kubanga bo tebasobola kuba balungi nga Museveni mubi buli akola ne Museveni mubi muve mwe babalimbalimba mbu nno nabbanja nedda tewali mulungi akola na Museveni buli akola ne Museveni mubi era bw'aba naakutwala asooka kubijjisa njagala mbuuza akakasajja katabani katamale emirundi akatulaze simanyi bw'ota siba taayi okasoba nga tuyambadde taayi osiba wano nze nyambala zino ezakabi bakyewanyisa amataayi bannange eyo diguli yafa bwereera ate mwana gwe senga tewasomako senga simanyi kubanga ate amagezi oba gali mu bigere gwe ate simanyi nnongoosa gye bakulongooseza ate gwe wasiruwadde n'oyitawo ku myaka emito nze nkubuulira kati njagala nkubuuze ebintu by'obadde oyogera mu NUP ebintu by'obadde oyogera mu NUP Museveni yabikyusizza byateredde ebintu by'obadde oyogerera Museveni ebibi yabitereezezza wabula yagambibwa ati nze nafunye omulimu nze publicity nateete kakati oli publicity nateete tukole tutya nze publicity nateete nze ndi publicity kati era kakati ettaayi nsiba wano nsambadde ettaayi mba nnyina okusiba ndabira ddala publicity nateete oyo publicity nateete ebintu byabadde oyogera Museveni ebibi byakola kwegamba byabadde bisembera ku mulimu gwe bw'ofuna omulimu Uganda ebeeteredde bannange mulowoozeseeko emitwe muleme kulowoozesa lubuto Uganda tekoma ku njala ng'ekulumye yagambye bwati nze abakazi bembera nabo bonna temubalaba ba World Bank Donizera yakulimba si wa World Bank bamanyi police URA njagala mbulire Donizera akola mu kitongole ki njogera n'aba UN muganda wange Donizera yakulimba Donizera si wa UN
Donizera yakulimba mbu World Bank IMF banaye awo wenategeredde nti nayo banaye okusoma kirala n'okutegeera kirala. Oyo publicity natete byonna byayogedde bya publicity natete naye mumwereka mbabuulire musobola mutya okuddira omuntu wa Museveni najja nayimira ng'ekigambo kiwedde mu kyaki ekigambo kiwedde ne bayita Nabbanja najja nayogera ne musigala nga mutudde ne mukuba ne mu ngalo Nabbanja bwajja mwenna musituke mufulume. Omuntu yenna akola ne Museveni bwajja muswala mu gifulume Allah ajja kukimanya nti temujemedde Allah ali mu mutima Allah tali Allah ali mu mutima swala mu gikutule mu mufulume ebweru omusiramu wa Museveni asigale yekka. Bwe bajja mu kyaki musituke mugende kasita bagamba katuyite prime minister ajja ayogereko nga mwenna mufuluma agenda amugambe muzeeyi obukulembeze bw'obubwo bwajja kulumbe nga muteekako omusika ng'omusika mumwongerayo nga mumuteekako enkeera. Bwajja kumbaga nga bagenda sala keeki gisitulewo obagambe embaga ekomye wano Nabbanja asooka aveewo keeki giyingize mu nju. Omugole bw'aba awulira ng'ayagala asale keeki agambe Nabbanja ave ku mbaga. Museveni abantu bwe tumukubako bano abantu be abamusiiga akazigu asigale yekka nga bwe yaleka his excellence ekalangala yekka. Kankule waliwo abantu kino olwaliro ngenda kubeera mu mafuta ga pengepenge ndeete ndi mu mafuta ga pengepenge kati. Wulira waliyo abantu waliyo edda abaana ababeeranga n'omululu bwe babawo emmere n'amira biramba agenda okugenda wali okusitama wali enkeera nga mulimu ebijanjalo ebiramba kati njagala nkubuuze omuntu oyinza okujjamu ekijanjalo ogundi ekijanjalo kiri n'ogamba naye waakiri kino kijanjalo kandi ekijanjalo kino biri byo sijja birya kaniyo Nabbanja kijanjalo ekiri mu biri bye bafulumye waliwo omuntu atagonza nsenene kakati gwe bw'olaba ensenene ennamba ogijjemu ogirye. Ndi mu mafuta ga pengepenge kati ndeete tosobola kubanga era oba olidde biri ekijanjalo kiramba naye oba olidde biri. Museveni n'abantu be temubakkiriza ku mikolo temubayita ku mikolo ne bwe mubeera basatu mwekka muveewo mumulage nti no mugenze ali ku byuma wammajjako ebyuma. Ali ku byuma kasita bagamba bannange prime minister over agenda kuyogerako eri abantu nga ne bwe babaamu mukaaga ne basituka gwe w'ebyuma jjako ebyuma. Jjako ebyuma Museveni asigale yekka bano abantu bwe tutabeeyambulire naffe tebajja. Lwaki bajja ne basanitayizinga omusaayi Katikkiro lwaki ojja n'osanitayizinga omusaayi gwa Ssaabasumba? Lwaki mubwe simanyi bagenda kutusiba nedda Museveni tuwandiikire na bbaluwa tugambe nti n'otwagala eruzira tujja kwereeta tutunuulire obuwoomi bwa revolution obw'okununula eggwanga. Ngambye omukyala atunuulira mwana n'agamba oke muleba kaŋŋende n'agenda muleba n'akuba endulu woowe mama era olumwana n'agamba ekyana kyafaanana ASP bannange bane omwana yafaanana kitaawe mama omwana yafa ate nno tannumye kumba obwedda akuba nduulu omwana tannumyemu yadde anti yafaanana taata we. Mwetu obulumi bw'amakomera tubugumire kambabuulire buli kintu kisoboka okuva lwe bajjawo age limit ebirala byonna ne bwe tunaabyewala bijja tutuukako y'ensonga lwaki ne bwe bakusanga mu nnyumba yo bakujjayo. Omwana yabadde asiika capati wali chips ne bamukuba essasi yafudde yabadde mu byabufuzi. Mmwe kambabuulire bwe tulaga bwe tutasituka kwerwanako mbabuulire bwe tulaga tugenda kubeera e Uganda nga bannayuganda tuyinamu abawarabu ne bakadaama ng'oli kadaama mu nsi yo nkubuuliridde wano omusajja yagamba bw'ati lwabwogo mu ddoboozi lye yagamba bw'ati twagala basigaze dda tewaaka. Waliwo omukyala gwe mbadde ndisikasinga naye naŋŋamba bano abasajja we balaga mukyala Munyankole muyima oli yennyini nga namubalaze gundi ekifaananyi nkibalageko mbabuulire erinnya lye wamma nkwogere gwe mukyala gwe muyima ayina ennyindo bweti eringa yapita kuroki omanye ennyindo yapita kuroki eno bweti eyo mwana we waffe eri agambe aŋŋambe bwati bano abantu baagala tubeere nga bwe tuli mu bawarabu tugenda kukuba ekyeyo e Uganda.
ogenda kubeera e Uganda nga tolina kikyo. Omwana ngambe bwati ng'olima naye ng'omulimi tosobola kufuna mu byolimye, n'omusuubuzi tosobola kufuna mu byosuubula, naye nga bamaliriza bo be babifunyeemu. Njagala nkubuuze, omanyi omuntu atunda amatooke mu Europe ne mu US? Salim Saleh yatunda amatooke, yatunda amatooke e Uganda gonna bagafiisa agateeka mu nnyonyi eya Uganda ne bagatwala e Rwanda wali ne bagapakinga ng'ag'e Rwanda. Ebinyebwa bya Uganda babipakinga ng'eby'e Rwanda ne babitwala ebweru eminwe 6 $7. Gwe yalima tewafunamu, eyagasuubula ogaleeta tewagafunamu, Salim Saleh yagafunamu. Ekyo badde okimanyi. Empuuta Katonda gye yatuwa baagala tubeere baddu baabwe nga ffe tukolera bo bafuna ku kakeka, ffe tukola dda tewaka. Gw'ogenda n'olima n'ofuuyira n'obitikka n'obisimbula n'obireeta n'obituusa e Kampala, bo ne bafunamu. Gwe n'oddayo ng'otolotoma nga Sseggwanga enywedde amanaabemu. Olwo olugero temulumanyi, munabira mu kataasa amazzi ne mugalekaawo. Sseggwanga musajja wattu yasiibye mu lusuku, abojjogolo obunyenyenkule adde eno agenda okujja n'asanga amanaabemu n'agamba naye era ge galiwo, n'anywa olumala n'agenda ng'ayomba. Gy'obeera mu mpagano gy'obeera tewaliwo gatukula, nze gwe muwagana agaddugala naye ng'era aganaabye, aganywedde. Awo wetulaga Museveni bw'aba abalemye okukikola, Nabbanja temusobola kukimukola. Mbuuza, Museveni ye bw'aba abatiisizza, lwaki temukikola Nabbanja gwe musobola? Yazze n'entuumo y'omufaliso mu situdiyo yenna n'omukono tegusituka gugenderako ekifuba, mbunakuba zigundi. Oyo nadda diversion. Nabbanja nkuleetere babi. Nabbanja nkuleetere babi mugende mu spiring otegere kye kitegeeza, otegere panchi kye zitegeeza gwe. Ono situkawo nkuleetere babi. Ffe tetulina kye tutalina. Babi agenda mu spiring ne His Excellency jab uppercut nga goddawo muno inaalingo efalise omukono gugenderako okugulu. Uyu nadda diversion in Prime Minister era Kamala yabadde wali. Prime Minister Sengo tukiikirira mu Olympics, you was a good, you was a best, you was a fit. Ezo zonna diversion. Temuli makulu bagambye baggala okutujja ku politics ku social media. Kati bakuletera Nabbanja yenna nga asibyemu n'akaguwa ng'effalise sibemu akaguwa erigenda mu kisulo. Mugende mumulabe, siba omufaliso gw'ogusimbe oteekaawo ne Nabbanja olabe. Waggulu gundi oteekeko akataasa ku mufaliso bw'oti olabe. Nabbanja oba omumaze. Tusobola Museveni bw'aba abalemye eri waggulu, musooke ku bantu be abamuli bano abali okumpi bano. Ababali okumpi be mubamulaga RDC mumuviire ku mukolo asigalewo yekka. Amukubira essimu amugambe naye bambi wano kisusse twala obuyinza abo. Nze nkivuddemu ku kyalo sikyanywa amazzi. Hajja ku dduuka, maama njagala y'akawunga, tewali kawunga. Ate ako kendaba baakatutte, siina kawunga. Maama oyinayo panado? Siina panado. Maama erinnya linnuma, siina panado. Naffe tubakole ekyo bawulirenga okubeera na Museveni, kuba Museveni agezaako okutulaga nti okubeera ne Kyagulanyi kya bulabe nnyo. Naffe tubalage nti okubeera ne Museveni kya bulabe nnyo. Bw'obeera ne Museveni totubeeramu. Totubeeramu. Ne mu miitingi z'embaga temubayita. Naye ekirala nze mbuuza, Uganda erina bakitaffe mu Katonda oba teyina? Teri musumba ayogera teri musumba, teri sheeka, teri faaza, teri kitaffe mu Katonda Reveranda ayogera ku Ssegirinya. Naye mbuuza, basajja mmwe Katonda yabatuma mu bantu ki? Katonda yabatuma mu bagagga bokka kubajja mu biweebwayo? Katonda yabatuma mu bagagga mmwe bokka basajja mmwe be yabagamba mugende mubabuuliremu enjiri babawe emmotoka? Mbuuza, Uganda erina bannabbi. Waliwo omuntu omu buli lwe njogera ku kintu ekyaŋŋamba, munnaye nno ekyo tokyogerako.
wali ku bbiri waliwo nabbi ali ludda we Uganda. Omanyi nabbi Nasani kye yakola mu mbeera ezifaanana bwe ziti Seggirinya zaalimu. Omanyi Eriya kye yakola mu biseera bwe biti nga Akabu akikoze Nabbosi. Omanyi nabbi kyakola. Naye basajjamu abali e Uganda abasajja ba Katonda, Katonda yabatuma mu bantu ki? Isaya 6:1 egamba etya, omwoyo wa Mukama ali kunze antumye eri ani? Eri kirumira, antumye eri abagagga, antumye eri abakulembeze. Eyo gye yabatuma. Wabula mbuno bagenda kunzanya mu comedy, waliwo omulalu asoma Bible agisoma agisula, agundi agisoma agisulise, agisoma nga full figure, asoma constitution. Anti yagisulika bwati ate namala ne yekaza bana mwene musulika za constitution yange za constitution gye nali nsoma obulungi yali agisulise. Kati bagenda gamba omwana ekyawandikibwa akisoma kiveno nga muwarabu n'akidde eno byannyonnyola si byebyo. Mbuuza Katonda yabatuma mu bantu ki? Serwadde Katonda yakutuma muki? Kazimba Mugalu kwegamba Katonda yakutuma kujja kutaasa kyawusi Seggirinya afe. Kasita Nabbanja akuleetera enkaaga Seggirinya afe. Mbu tulina bakitaffe mu Katonda. Bakitaffe mu Katonda muki? Kitaffe mu Katonda muki kasasiro? Nga temusobola kuyamba bantu abali mu mbeera bwetu. Omwoyo wa Mukama ali kunze antumye okulangirira ebigambo eri abo ab'emitima egimenyese. Bayibuli egamba n'abasiba okuteebwa. Basajja mmwe nga sirabangako ku Inter-Religious Council egenze kulaba abasibe be basibira obwerere. Serwadde oyagala kuŋŋamba tokiwulangako nti Seggirinya baamusiba oba tokimanyi nti Seggirinya baamusibira bwerere. Anti gwe kitaffe mu Katonda mu Katonda w'abalokole. Professor Kayuwa, I respect you. Professor Kayuwa, I respect you. Kyogamba Kayuwa tokimanyi nti nno waliwo abantu be basibira obwerere mu makomera. Huyo Kayuwa ya tata wange. Museveni bulijja anoonya omuntu eyanjigiriza Bayibuli Kayuwa. Christian Fellowship na Mirembe. Oyo! Era ne mu kyalo yonna nsabira mu Christian Fellowship. Kakati bw'oba ng'oyagala okugoberera omulandira gwange osimbula na Mirembe. Naye Kayuwa nkubuuza, Katonda yakutuma mu baki? Yakutuma mu bagagga? Munalabikira mu ssaawa yabiweebwayo na bimu bya 10. Ekyo Yesu kye yasomesa n'agamba basajja mmwe ebyamakulu mwabirekayo ne musomesa ebimu eby'ekumi n'ebiweebwayo. Naye Katonda abalaba, Katonda alibabuuza Seggirinya. Wamma Museveni kwata Seggirinya omusaleko omutwe. Bakwata basaleko omutwe. Basaleko emitwe. Tukutye sebo gwe nannyini Uganda. Basaleko emitwe. Ebyo by'okututiisatiisa n'emisango gya treason. Uganda treason tewali, Uganda tekyaliyo treason. Uganda tekyali era bwe bakugulangako omusango gwa treason totya. Treason is a nursing. Mpaya omuntu gwe basingisa treason nange nkuwe beyimirira omuntu wa treason gwe. Treason mumanyi kyekyali kitegeeza. Mumanyi treason kyekitegeeza mu nsi ezirimu amagezi. N'abantu bo tebakukyalira. Bagera ne bazanyazanya ne Besigye n'abagamba kale ku musango gwa treason gwe munvunaana enkya sikomawo leero lw'ensembya okujja mu kooti yammwe n'atadda Besigye n'atadda. Emisango gyonna gifugibwa. Abaganda bagamba bwe bati omanyi Abaganda be basooka okuba abagezi ku nsi ng'abalala tebannabazuukuka. Abaganda bagamba bwe bati omusango omukadde gwe gusala omupya. Treason si musango oyinza n'okugamba omulamuzi sidda wano nga Besigye bw'atadda mwamukolaki president. Treason yafa. Treason yafa. Wabula mwe mwasigala mulowooza treason oli omukadde. Tuli mu treason omupya ono wa Museveni. Mukimanyi nti His Excellency Kyagulanyi ali ku treason lwe yakuba Museveni ejjinja lwe yali atta president. Treason ki gwe weesimbawo ku kalulu? Ne weesimbako ku kalulu ng'olina treason babalimba treason takyaliyo.
bannayuganda njagala ffenna tukkirize nti nga buli omu nga bw'otambula ng'okimanyi nti buli omu wooli kandidenti wa kufa, oba oli mulungi otya oba oli mubi otya, tutambula ffenna tuli ba kandidenti ba kufa. Ekyo mukiyingize mu bwongo nti ku mulembe gwa Museveni oli kandidenti wa kusibwa. Bwe libakomera tugendeyo. Nabagambye ejjuzi ng'owamakomera abagamba abantu bansuseeko obungi. Muleke Museveni atusibe. Wama Museveni tukwate. Heyo byo mumutendereza. Bane kakati agenda bakwata. Buli mutambula ne munno mutambule nga mwekweka. Ate tambula ngo oli bwerere kuba ali obwerere tamulaba. Kubanga engoye zino ze ziba zikulopa mutambule nga muri bwerere. Kati bana Uganda banatera okutambula mbwerere simanyi weesuule eddalu balowoze mbunno oli mulalu. Nedda. Temutuuka ku ebyo. Muleke Museveni atusibe. Wama Museveni tusibe. Tugende mu kigambo kya Katonda wamma. Bannayuganda bali mu revolution mbagamba. Bw'oba oli mu revolution beera mu revolution nga tukolerera kukyusa ggwanga lyaffe, si kukolerera mbuto. Nti gwe babakuwa obwa publicity nateete olwo nga Museveni afuuka mulungi nga byonna by'obadde oyogera biweddewo. Era bannange Kyagulanyi jju Kyagulanyi oye Kyagulanyi oye empuuga oye oyo omwana nga yayagala atuyingire ku secretariat. Omwana nga yayagala atuyingire ku secretariat yagambye bwati. Era abo abasiru bakomeyo kudda mu free rumbuye kakati rumbuye abayamba ki. Watugamba free rumbuye tekisobola kutalumbuye. Rumbuye mwamukwata, rumbuye mwamutta, rumbuye mumulina, rumbuye mwamukomyawo e Uganda. Free rumbuye teyakola. Omanyi Bible egamba bweti eby'omwoyo bimanyibwa ba mwoyo. Kati gwe tosobola kimanya makulu. Ffe abakimanyi nti kyajja lumbuye mu makati ga gavumenti bbiri ez'abamusibira mu bbwa. Just hashtag free lumbuye. Gavumenti bbiri nezimusesema. Ate ng'emu yali eyagala kukuba ginnaayo. Hawo wonna bali ku lumbuye. Just okutypinga free lumbuye. N'okwogera ekigambo free lumbuye. Watugamba lumbuye bwe tuddamu mulabako. Bw'aba tali Uganda ova ku internet ng'okyaliko. Eby'omwoyo bimanyibwa ba mwoyo. Ffe ab'omwoyo tugamba bwe tuti buli kintu kigenda mu ssaala. Omuntu omutwe gumu bobba awuliramu ennyondo ba. Ffe ab'omwoyo tugamba gusabire. Wabula ye dokita akugamba kakati sooka weebakemuko osokomire ku Panadol nywa n'ekidomola ky'amazzi ojja kuba bulungi. Ffe tugamba kusaba. Eby'omwoyo bimanyibwa ba mwoyo. Kansa tawona, ffe tugamba awona. Kakati awo tawumala gamba bannange omwana agudde eddalu agamba sirimu awona, kansa awona, kansa tawona. Nalabye Wameri ng'abuulira enjiri tafa nayo, tamanyi nako nti yalwala ne kansa Wameri. Wabula yeeraba akozeekozeemu, takimanyi nti yalwala ne ku kansa. Eby'omwoyo bimanyibwa ba mwoyo. Kati gwe atamanyi kigambo free lumbuye kye kitegeeza tosobola kimanya. Tugenze mu kigambo kya Katonda. Ezekiel essula 37 leero tuvudde ku lunyiriri lwa 10 lwe twabadde tusomyeko eggulo nga Bayibuli egamba bweti. Bayibuli egamba bweti. Awo naŋŋamba nti omwana w'omuntu amagumba gano y'ennyumba yonna eya Isirayiri. Laba boogera nti amagumba gaffe gakaze n'essuubi lyaffe libuze tumaliddwawo ddala. 12. Kale lagula ogambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba ndyasamya amalaalo gammwe ne mbalinnyisa okuva mu malaalo gammwe ayi abantu bange, era ndibayingiza mu nsi ya Isirayiri. 13. Kale mulimanya nga nze Mukama bwe ndiba nga njasamiza amalaalo gammwe ne mbalinnyisa okuva mu malaalo gammwe ayi abantu bange. Olunyiriri 14. Era nditeeka omwoyo wange mu mmwe era muliba balamu, era kale mulimanya nga nze Mukama
nga nze Mukama nkyogedde era n'okutuukiriza nenkituukiriza bw'ayogera Mukama. Olw'15 ekigambo kya Mukama ne kinjigira nti nga kinjigira nate nga kyogera kankomekaawo. Bayibuli egambye bweti luli twasoma nga alagulira ku magumba gaddako ennyama gafoominga ejje eddene. Bw'amala agamba gundi Ezekeri, ensonga lwaki kiri bwe kityo nkikulaze kino ekintu okikole, kubanga ennyumba ya Isirayiri eweddemu essuubi egamba amagumba gaayo gakaze, baweddeko ku nnyama n'essuubi lyabwe likaze, naye nga bamaze okuggwako ennyama amagumba meereere, ŋŋenda nakwasamya entaana zaabwe mbazuukize mbazzeemu obulamu. Mulimanya nti nze Katonda wammwe, nange mulitegeera nti mulimanya nti nze Katonda wammwe, kubanga ŋŋenda bazuukiza mu ntaana mwe muli. Ngenda kuzza essuubi eppya mu bulamu bwammwe, ennyumba ya Isirayiri, era mbazzeeyo mu nnyumba yammwe, mu nsi yammwe. Bayibuli bw'egamba. Twakkaanya lumu ffenna luli nti Uganda omusajja tumazeeko ennyama tusigadde ngumbagumba. Waliwo omuntu eyakampeereza ng'amagumba mbuno Uganda eriwo eti amagumba galinze Museveni aveeko gaddeko ennyama. Nedda, tugenda kuddako ennyama ng'akyaliwo, kubanga Ezekeri bw'amala okulagula tuba tuddako ennyama. Bayibuli egambye mulina mu ntaana. Abantu bali mu ntaana za kutya bwe njogera obwogezi nti ngenda mu vacation. Omuntu omwe ngambye naye wire lwaki gwe obulamu bwo bwonna olowooza maama Ebeni yekka teweerowoozezza nako omusajja ng'akukutteko. Abantu bali mu ntaana, abantu bali mu magombe ga kutya tebakyesalirawo. Omuntu akuba essimu n'agamba wire twogera naye ebyobufuzi tondeetera, kuba ate nze bwe nkubuuza bya bufuzi. Kubanga era ne ssente z'ogenda okunsaba bya bufuzi. Gwomanyi kiki ekyanzija e Uganda okujja wano? Nga bwe nali e Uganda wali tozinsaba. Bya bufuzi bye byandeeta wano. Ate toyagala mbyogereko. Tuli mu ntaana, tuli wakati mu ntaana, kyetaagisa Katonda okubotola amagombe atujje mu magombe. Abantu ensi bagirekera Museveni. Abantu Uganda bagirekera Museveni. Yalina obuyinza okutta, yalina obuyinza okugaggawaza. Kakati anoonya ASP. Bangambye ne bwe mba njagala Kawumbi. Ne bw'aba yagala Kawumbi ajje tukamuwe. Seba alina obuyinza obunjavuwaza n'antwala mu boda. Ate alina obuyinza obungaggawaza. Naye basajja mmwe sijja. Waliwo omusajja omu MP, simanyi minisita wa Museveni, simanyi MP, yagula ettaka mu kibuga $8,000 egya Uganda. Kati Museveni ayagala ŋŋende Kololo ampeewo ndowooza lya $10,000. Nedda, nze Uganda gye njagala tekoma ku lubuto. Tekoma ku lubuto, tekoma ku njala kunnuma. Nedda ssebo. Ezo sijja ziri. Ziwe mutabani wa Tamale Emmyundi. Ziwe publicity na Masuba. Zana. Siwe Zana oyo omwana kyengera simanyi. Ziwe publicity we Zana sinze. Nze sijja zirya. Abantu eggwanga baalirekera Museveni bamumanyi nti buli kimu kyonna yakisobola. Museveni si buli gweyagala okutta nti nojja mmutta, si buli gweyagala okukwata nti nojja mmukwata, never. Kubanga era ebintu bingi byakoze amaze obikola amaliriza nga bimuddidde. Yajjawo entertainment n'alowooza mbunna abakubye ejje agenza okwezuula. Kati nga buli muntu ali mu politics azuula kiki ekiri wano e Uganda. Buli muntu akizudde nti Museveni za problem. Luli abaamaliranga obudde ku Mariachi ne bwakomawo tagenda kubeera Mariachi oli. Nkubuulira tagenda beera Mariachi oli. Nkugambe ne banakomawo tebagenda kubeera bali. Kubanga kati buli muntu akitegedde nti ebyobufuzi Museveni yakikola kutulumya amaliriza nga kimuddidde. Yagambye Bebe Cool taata nzikiriza okuwa ssente zonna, ddayo nnyamba onkwatire social media eddemu eddesaidi zeeri. Nedda ssebo, tewakyali muntu yeekuba kifaananyi kya gundi akitambuze. Nedda, batambuza Kyagulanyi, batambuza revolution. Yalowooza mbunna alumya ffe. Yalowooza bw'akwata abaana n'abateeka mu kkomera bajja kutya nnyo. Naye nedda temutya. Talina na ssente zibaliisa by'abashaija yabagambye. Abantu balwadde, sirina mmere gye mbawa, amakomera gajjudde. Museveni tunone naffe otuteekeyo twongere ku bali. Ebimu abikola ne bimuddira. Abikola ne bimuddira.
Museveni wasiba kitaawo n'omuteka mu house arrest n'afanga tolotoma n'omuzimu gwe oguwulira omuzimu gwe bw'ogattako ogwakasire gwanga gukunonya n'emmundu n'ogattako ogwa Sipuriano kakati ogezaako okusanitizinga wabikola olowooza obawangudde. Dead are not dead, they are living dead. Justify the statement. CRE bwe muva mbuno ndi mulalu nze ndi mulalu mbunange ndi mulalu ne maama wote yali mulalu Museveni. Maama wote yali mulalu gwa mubatizo obulalu. Maama wo yali agamba lwaki osiba kitaawo. Hakusinga kubya gwokutte bawa nnyoka abeera kitaawo. Museveni lwaki wasiba kitaawo? Hosiya z'abaana baffe bonna bamazeewo naye ripooti zaabwe tuzirina. Bw'oba sigwa basiyaga lwaki waddira ebintu bya Amini n'obiteeka ku Amini? Amini ani gwe yakuba essasi? No one. Naye byonna obiteeka ku Amini. Museveni gwe tusiyagira abaana. Nyina amabaluwa g'omwana bwe egati mwamwonoona munda gwonna nga yina ne lisiiti kwe mujjanjabidde nzirina. Kati ogenda kumpa ki Museveni? Nga bw'oyonoona nze mbajjanjaba ogenda kumpa ki omunaku waabwe Museveni? Omwavu emponga byoya nga naawe osabiriza IMF ogenda kumpa ki? Ettaka ly'olina bbye libbi osse bantu n'obabbako ebyabwe. Eyo faamu y'ekisozi wagijjawa? Nannyiniyo simumanyi. Kisozi family sigimanyi olowooza kisozi oli wawali waggulu wa kepisi watoto church. Kisozi family sigimanyi. N'otwalirawo mu linnya lya UPDF ne basooka ne bateekako ente za UPDF eyinawo entaawo. Eyo faamu si yiyo. Mbunange nzijo mpeko ekintu kyokka kye njagala eky'obubbi kiri eki. Sente zange ze nabbira nsereko nakubira akalulu mpa sente zange. Ekyo ezo zo ze nninza okulya. Eza Museveni sijja zirya. Wulira Bayibuli egambye bweti. Mukama asobolera ddala okubotola amagombe, asobolera ddala okubotola amalaalo, n'atujja mu malaalo, n'atuzookeza, n'atuddiza Uganda. Uganda si ya Museveni, border to border. Uganda si ya Museveni. Lw'okuba na Uganda baagaana okwekkiririzaamu, Museveni kye yasooka okuteekamu kutya. Omuntu n'agamba bambi omwana w'abandi bamutwalidde bwerere bambi talina kyakoze. Talina kyakoze bambi, talina kyakoze naye kale talina kyakoze. Bannange musirike no Museveni ajja bawulira. Oyo n'amutwala. Eggwanga baali wa Museveni nze okuva lwe naddako ennyama ku magumba. Olwaleero nnangirira bantu mmwe okuddako ennyama mu mitima gyammwe. Oyinza okuba nga oli munene wenna otambula olinga Ndawusi, wenna olinga Kawenja, Abu Kawenja ogira amakudde, lwaki oyogera by'otamanyi kikwe Kawenja ogira amakudde, nze abanjagala nga wenna oli awo osavu walinze naye ng'omutima gwaggwako ennyama. Omutima gwaggwako ennyama, magumba meereere. Osaanayo Ezeekeri akulagulireko otegeere nti eggwanga lyammwe si lya Museveni. Bane bannayuganda ne mumala muddako ennyama ne mufoominga ejje. Bayibuli egamba bweti Ezeekeri bw'amala okulagula amagumba ne gaddako ennyama tebaali bantu. Baali magye. Baali magye. Kambabuulire omusajja atuuse okututwalako omwana taata ali ewaka n'abaana. Abaana bamanyi balina taata nabagamba nze nabeera ne taata wange nga ne bw'oleetaani tayinza kunzijjawo ng'ekyo nkimanyi. Taata wange yasinga. Naye kati taata yagamba abaana bannanga abasajja baabo. Omwana n'abuuza bulijjo taata mukazi. Temubagamba abasajja baabo, temubagamba nti nno wendi. Njagala video zange zino zisigalewo wano. Ebeni aligamba naye taata wali musajja mmekete. No tatya Museveni ono gwe nawulire yali atta abantu. Ebeni alikisangawo Museveni togenda kunnyingiza wansi wa kitaata. His Excellency yagamba bwati bwe kuba kufa ajja kufa nga ayimiridde okusinga okufa nga afukamidde. Same to me. Za same za ASP. Museveni ajja kunzita nnyimiridde. Si ate tojja kunzita.
kuba nange nkunoonya. Eriya anoonya Akabu ne Akabu anoonya Eriya. Wanudde mu vacation tugenda kwegwako. Oba Ssaabakaaki yanandeeta, oba analeeta gwe, oba analeeta nze. Ku mulembe guli Ssaabakaaki yanona Eriya ye yajja. Nkimanyi osobola okuntumya. Ya Museveni be bakusinza mbu omuntu bw'ajja mu State House tayogera kigambo. Ondeetanga. Museveni ondeetanga mu State House bagamba mbuno ina Namulondo. Simanyi mbuno ogituulako eri, simanyi mbuno oyambadde white. Ndi kugamba ekigambo n'owamatuka ku Namulondo n'ogwa ku ttaka. Nkubuulidde. Bandeetanga nedda. Kenzo baamuleeta simanyi baani najja yagenda okuvayo ng'agamba Kyagulanyi n'atakwata simu yange. Mukubira Ali Mawale yakwata essimu yange. Kakati Ali Mawale akwata essimu yange South Africa nga gwe njagala ali wana. Museveni ndi kugamba ekigambo abachwezi ne bakwamukako. Onkyazanga ebuwulira. Ompambanga ne bandeeta. Oba Ssaabakaaki anaakuleeta oba anandeeta kubanga waliwo omu ku bo gwe banaleeta era munne. Ndi kugamba ekigambo mu mafuta kwolwo lw'olikoma olisanyalala oludda olwokubiri. Bwe nkomawo ng'olwokubiri terunasanyalala kwolwo lwe lujja okusanyalala. Kyogamba Uganda yiyo, kyogamba Uganda yammwe gwe ne muganda wo. Wamma leka tusome olunyiriri lw'omukaaga. Olunyiriri lw'omukaaga lugamba olw'e16 lugamba bwe luti. Naawe omwana w'omuntu jjukira olw'e15 tulumaliriza lugamba nti ekigambo kya Mukama ne kinjijira nate nga kyogera. Kati kyogera mu lunyiriri lw'e16. Naawe omwana w'omuntu ddira omuggo gumu oguwandiike nti gwa Yuda era gwe baana ba Isirayiri banne. Olyoke oddire omuggo omulala oguwandiikeko nti gwe Yusufu, omuggo gwa Efulayimu era gwa nnyumba yonna eya Isirayiri banne. Olw'e17. Kale ogigattire gyombi okuba omuggo gumu, gibeere ogumu mu mukono gwo. Awo abaana b'abantu bo bwe balyogera naawe nga bagamba nti totunnyonnyole makulu bwe gali g'oleeta na gino, n'oyogera nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba ndiddira omuggo gwa Yusufu ogumu mu mukono gwa Efulayimu n'ebika bya Isirayiri banne, era ndibaleetako wamu nagwo, wamu n'omuggo gwa Yuda ne mbafuula omuggo gumu, kale ne baba gumu mu mukono gwange. Bayibuli egamba bweti. Mukama yagamba Ezekieri nti kwata omuggo gumu oguwandiikeko erinnya Yuda, omulala oguwandiikeko n'omulala oguwandiikeko, ogigatte gibeere omuggo gumu. Ekyo kyali kitegeeza ki? Isirayiri yali yeekutuddemu ng'owa Yuda teyeeraba nga munne wa Efulayimu, teyeeraba nga munne w'omulanga. Ebika bya Isirayiri beekutuddemu. N'agamba kwata omuggo guno, simba eno bw'onookwata omuggo guno ng'oguwandiiseeko n'ogugatta, ye simba egenda okugatta Isirayiri. Njagala omuggo gwo ogumu gwe oguwandiikiddwako omuteeso tugukwate tugugatte n'omuggo oguwandiikiddwako abayima, oguwandiikiddwako abanyankole gyegatte. Tukwate omuggo oguwandiikiddwako omuganda tugugatte n'ogw'omukyoli. Ndabe Oneke yagamba eyo NUP kibiina ky'Abaganda ky'ova olaba buli muganda adduse mu kibiina kya Mawu agenze mu kibiina kya Kyagulanyi, naye nga Hillary Oneke omukyoli ate ye tali mu kibiina kya Mawu. Ebyo bye twagala okugyawo. Emiggo gino tugiwandiikeko tugigatte wamu, gyonna gyegattire wamu. Ng'oyagala okumanya omusajja yawandiika emiggo n'agiwandiikako ne gibeera wamu nga waliwo obulamu, genda Emagere.
gende magere yakwata omuggo n'agujja mu Ankole n'aguwandiikako bali baguwandiiseeko Ankole n'aguleeta n'agugattawo n'ayambuka Ennubbi n'agenda mu Banubbi n'ajjayo omuggo n'agugattako n'agenda ewa Serekita Dani Magic n'ajjayo emiggo n'agigatta ewuwe waliwo mirembe kubanga emiggo yagigattira ddala mukubeemu akafaananyi senga mulabe ekifaananyi ekiri ewa Museveni mu makage mulabe ekifaananyi ekiri mu maka g'ennyumba namba 1 Magere mulabe obulamu busingawo alina abantu banjawulo naye balina obulamu nze sirabangako ku His Excellency nga akutuse ng'olunaku lwe bakwata Nubian Eli ekyo sagala kukyogera mu public era nkibuulidde mmwe abange mwekka lwe bakwata omunubbi omuganda yakutuka si yagamba mbuno memero yagikubya kwolwo memero yadda mu nnomo bwe bamuggyako Nubian Eli nawulidde mbu era Museveni ayagala kukwata Nubian Eli munone Museveni nona Nubian Eli munone omutwale n'omukazi mutwalireko n'abaana batwale kati olwo tukuba amabeere mu muliro. Mandela bamusibye emyaka 27 revolution nebuuka Mandela yakomawo president abamusiba waliwo ekifaananyi ekyebyafaayo omuzungu eyali akulira okusiba ono n'afukamira wansi n'asiba obuguwa bw'engatto za Mandela. You can jail as a sky soldier but you can't jail as a revolution. Oyo mwana bw'omulaba dduka nawulidde kooti kyendala era gye yakootinze tosobola kumanya how strong you are unless the only option is to be the strong. Omwana alina taamu zooli nga bannayuganda option gye tusigazaawo yakusigala strong kubanga ettaka balitutte abaana babatutte abakazi babatutte abasajja babatutte gwe mama Eben ekintu kyokka kyosigaza kusigala strong kubanga baawo bamutwala ali Bulaaya kyoyina kati kyosigazaawo kiri kimu is to be strong. Ye lwaki oyogera nnyo ku mama Eben wange wuwo wange era bwe mwangamba toddamu kumwogerako mama Eben nedda wange gwe musajja gwe nga mukazi we yagenda mu kiyumba ali mu Bawarabu tokyalina option. The only option you have is to stand firm mu maaso ga Museveni kubanga mukazi we ali mu kiyumba because of Museveni. Kati the only option is to be strong. Kakati bwe baba baamutwala gwe mukyala ASP nga bw'oba tosigaza nga option eyo gy'osigaza weekulemi then you're not strong then cry. Waliwo akaana kamwannyinaze ka myaka nga 7 kankubi nayogeddeko ko nako ku simu ne kaŋŋamba anko ebintu byo bintamye kiki wammenya omutima anko wammenya omutima ne mubuuza nti anko bunaku ngamba okomawo tokomawo anko wammenya omutima omwana omuntu namumenya omutima mwana muto myaka tujinawula na 7 bamuzaala 216 omwana yangambye anko mmenya omutima anko mmenye nnyo omutima bwona ko ngambo ojja naye anko jjaddi naye wamma mwana wange nzija amwiniza we coming. The only option joyina osigazaawo to be strong. Neba naye mwana sky soldier kyovula babwendaba notification ye sisibaamu ngenda bugenzi kuba mujjako akagambo ye we yeetegeera nti ali strong lwe lunaku lwe yasigazanga ekintu eki nga talina mmere talina bulangiti kaleeso bakatutte ali wakati mu mundu ali mu bamilitale ng'asigazaawo to be strong n'agamba banne in fact oyo omwana ye yakoona kuba Edi mutwe musituke tugende eka n'engamba babatadde ngenda okulaba nga bali ku njegere ne balinnya ekimotoka ne babazaayo nzira nga bagamba musituke tugende eka. Omwana agamba kololo yategeera nti is strong kuba yali asigazaawo kimu kyokka kuba strong n'agamba Museveni tosobola tumalawo tosobola bw'oba oyagala tubaaga otulye ennyama jangu otulye ennuuni ebyo bye mukaabakaaba bambi Museveni totusibira baana Museveni tusibe wamma Bayibuli egambye bweti omuggo gwe Bushia
mugukwate mugugatte n'omuggo gw'ekisolo gibeere omuggo gumu. Naye bannange abantu b'ekisolo ate nammwe mweddeko. Bannange ekisolo awo waliwo ebintu. Abaana bakutte eggaali y'oyo omuvubuka mumutegedde ne bagattako ne Museveni nga ne Museveni awalula eggaali. Baana mmwe mukisusiza ekintu kino. Omwana yabadde awalula eggaali ne bakwata ne ya Museveni ne bagiteeka waawo nga ne Museveni agikutteko ati ku jjembe nga nono agikutteko ku jjembe limu. Naye baana mmwe mususiza ebintu bino. Wamma gwe owulira tukwate emiggo gya Uganda tugigatte. Uganda efoominga ejje. Bayibuli bwegambye. Era egamba bwe nnaamala okubakuŋŋaanya emiggo gino bwe gimala okwegatta bulungi Isirayiri ne yeegatta. Omukulembeze wammwe agenda kubeera Dawudi. Genda wookisome. Genda woosome ennyiriri eziddako. Dawudi era nja bateeka mu mukono gwa Dawudi alyoka abafuge nga mutambulira mu makubo gange. Nga mutambulira mu makubo gange mwennyini. Kasita Dawudi bwe mumala okwegatta mbakwase Dawudi abakulembere mutambulire mu makubo gange. Temugenda nakuddamu kunyiiza bw'ayogera Mukama. Mbayita mwenna okwegatta eno episode ya kwegatta. Twegatte ffenna. Njagala okwebaza nnyo abantu abawestana. Nze emirimu gyange gyonna neewuunya lwaki oba Katonda akonekitinga bw'atyo. Adimini wange muwestana. Muwestana. Okutuukira ddala ku Maama Kataha ampa information eno. Maama Kataha nyina bye muvunaana naye waakiri ampa information. Kandiho nyina bye muvunaana naye ampa information. Nze mmanyi bwe mbanyiga ne bagimpa. Ekyo njagala kyebaliza Katonda. Nkunga mwenna abawestana abalimu ku magezi abatalowoozesa lubuto nga mulowoozesa mitwe. Musituke tujjewo ekintu kino kye twaleeta ku lujja. Kubanga enswera zinyooka everywhere. Kati abaakiteekawo tujje tukijjewo. Abajjukidde mujjukidde kyentegeeza. Sagala kuntwala mu mafuta ga pengepenge essaawa zino. Enswera zinyooka abazungu bagamba awo nga waliwo enswera abagenyi. Omanyi ebyo ebiswera byo tebyebulizaayo buli. Bagamba bane kiki ekiri wano. Abawestana n'abaana b'abalwanyi. Ffe twaleeta ekintu kino tugolole ensobi z'abajjajjaffe ze baakola. Tuyolewo ekintu olujja lutereere abagenyi batuule. Abagenyi tebajja kulya mmere ng'enswera zinyooka ku lujja. Naye tusooke tugatte emiggo. Omuggo gwa Yuda, omuggo gwa Efulayimu, omuggo gwa gyonna tugikwate tugigatte. Abantu bwe batubuuzanga naye emiggo gino gimugase gyaki, tubagambe Mukama ayagala kugatta Isirayiri alyoka atukwase Dawudi ng'oyagala okulaba obulamu obuli ewa His Excellency, ng'oyagala okulaba ekitegeeza obulamu genda ewa His Excellency Kyagulanyi. Buli ggwanga alirina. Ayinawo Dani Magic yava mu buddugavu n'ajjamu n'olwa bbulubbulu. Dani Magic wamma kyekyo. Dani Magic wa bbulu si muddugavu. Mumulaba bubi. Alimu olwa bbulubbulu bw'ati. Yayitawo mu bbulaaka. Ayina Nubianili, ayina Selecta Devi oba yate Munyamulenge. Kwegamba bonna bali awo bajjudde awo naye bali mu nsi eyeeyagaza kubanga emiggo baagigatta ne bajjamu omuggo gumu. Dawudi n'abakulembera. Kati ye Museveni agamba atali mu gundi tansemberera wano. Atali mu kiwezi tojja. Diana atwine wamma jango. Atali gundi tajja muhakanizi gojja. Gwe gundi gende eri gwe gundi dede. Gwe gambe bw'olaba buli kitongole kyonna ekyogerwa. Okujjako poliisi gye yamanya nti ye yogera bya gundi. Eyo gye yaweenanga abasigadde byonna ayina byonna abalamuzi kalemani. Tebamanyi nno nakwogera. Kalemani ekikwogeza mu mawulire g'Oluganda kiki? Era abantu boona abalamuzi boona ne tujja kubagamba ne tubawa ebintu kakati ekikwogeza kiki ng'omanyi kalemani. Ogenda okudda eri bayine, ogenda okudda eri ayine byonna, ogenda okudda mu poliisi twagire gundi, twagire ebintu, twakola ki. Naye mwekka mmwe mwasoma ki? Ffe abaasoma nga tetulina mirimu. Mmwe mwasoma mwekka mmwe mumanyi okwogera.
kyo yagala okungamba mwe mumanyi okwogera mwe ba DPS abalungi nkugambye obulamu buli eri otuuke Kyagulanyi n'obuuza kati ate ono omuntu wa bbulu yamujjawa naye ng'oyagala okulaba Kyagulanyi yaani anti yagamba waliwo lwe twalaba ennyo Bobi Wine kati katulabe ku Kyagulanyi ng'oyagala olabe Kyagulanyi nga yeegase ne Bobi Wine kwata ku muvubuka we oyo wa bbulu kwata ku oyo omwana wa bbulu oyo ojja kulaba yayimiriza campaign n'asooka n'awerekera omwana we wa bbulu n'amutwala ku kitanda bamala mujjanjaba n'amala n'ayogerako naye n'amugamba kati muganda wange weeyongereyo gende mu maaso naye nga Danny Magic omubuuza omuyita muganda wo Danny Magic weddira ki ebyo wa Kyagulanyi tebikola oli muganda we bwekiba kikulumye oli muganda we wamma baabagenda nze nsigadde ndi bulungi nja kukusangayo awo n'alyoka asimbula naye ye Museveni okukwata obukwasi Ssegirinnya mufumita ebiti takirinaamu kubanga ye Ssegirinnya si muntu muhoozi ye muntu kale ssebo ekigera kyogera naawe kye bali kugerera nga kisuukundiddwa nga kyamuyirika ate nga kikkatiddwa Museveni Gaddafi teyakirowoozaako nti omwana ali mufumita ekiti emabega omwana yafumita y'omwana yakwata ekiti omulala n'akwata ekiso ky'emmundu n'akigolola bw'ati n'akifumita Gaddafi emabega n'akisindika bw'ati n'akizzayo Gaddafi n'amubuuza naye mwana gwe kyokola okimanyi n'amugamba nkimanyi nakwetegekera Museveni ekyo kye wakoze Museveni ojja kulabikako mu kkooti ng'ogiraba oti nkubuuliridde wano toli waggulu w'amateeka naawe oli muntu olowooza gwe osinga Gaddafi king of kings yayita bakabaka bonna n'abagamba buli omu ampe biru ye nawe Museveni wagenda ngewa Gaddafi okusabiriza tewamusabiriza wenna olinga yalwala mpaako IMF mpaako Gaddafi mpaako kakati wagambye ojja mu Middle East mpaako olinga yalwala mpaako omwana yakwata Gaddafi king of kings n'amufumita ekiti emabega lwakuba Dawudi yatugaana Museveni Dawudi yatugaana katusabe Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza kubanga Mukama oli w'amazima weebale nnyo Mukama olumu ng'abaana b'abantu waliwo ebitusukkako ne tuvaako naye wamma Mukama weebale kututereeza weebale nnyo Mukama Uganda waliwo omusajja bamuyita Museveni Mukama Uganda waliwo omusajja bamuyita Museveni akutuddemu eggwanga lyaffe naye Mukama otugambye bwoti tukwate omuggo ogw'Ebushia omuggo gwa Eastern tugusibe n'ogwa Western tukwate omuggo gwa Northern tugugatte n'ogwa Central giveemu omuggo ate tugigatte giveemu omuggo gumu tubagambe nti kino Katonda kyayagala alyoka atuwe Dawudi weebale nnyo Mukama olw'ekigambo kyo weebale nnyo Mukama kubanga mazima ddala emigo gyonna yagikutula bonna yabakutula omu Western ali yekka agamba fe aba Western yitwe turuho ne bw'aba asindika kigali agamba twatera embunda twaleeta ali mu kusindika watermelon naye awulira jasiti okubeera nga Kalemani yayogerera essiga eddamuzi n'asindika ekigaali awulira yaddeko nedda wamma Mukama katukwate omuggo gweyo tugugatte ne guno n'ogweno tujjemu omuggo gumu Dawudi atukulembere kubanga yakitulagako dda wowe waliwo abantu banjawulo hayimba oluyimba lumu nga lulimu ennimi 13 awundo paraka nga tetubitegeera naye bo babitegeera kubanga bali wamu Mukama twagala Uganda nga tugigase nga wondo paraka yomu n'omusheshe nga bonna bebamu naye Mukama wano twekutudde buli omu asooka okubuuza munagamba yani ayogera asiima obire abo ba Museveni totunulayo nedda Mukama Uganda yaliwo nga Museveni tannajja nga Western eri wamu Mukama okimanyi nti Buganda kyali kiddukiro kya buli muntu ng'omuntu okuba ekyeyo okuva e Kabale ajja n'akuba ekyeyo e Buganda n'agamba ate siddayo n'agenda ano na famire ye n'ajja afuna obutuuze ne bamuwa green card e Buganda awo nga Buganda egaba green card abantu nga beeyagalira Buganda wano Mukama
naye omusajja je n'agikutula ayagala ogifuula ekyenyinyalwa era Buganda yeesosola era Buganda yeetemaatemamu abantu era Buganda naye nga bajjajjaffe baafunawo green card ng'ate tomunyumiza nze mukama toyinza mukama okujjako nga gwondagidde okudda erisingiro nafuna green card mu Buganda eyo mukama ye Buganda gyenjagala naye omusajja akutudde emiggo ogwa Western tagukkiriza kujja kwegatta n'ogwa Eastern nedda mukama ye saawa Bayibuli egamba amagumba bwe gaddako ennyama tebaakomaawo bamaze okufoominga ejje waaliyo n'omukolo omulala waaliyo omukolo omulala ogwa symbol of instruments ne bakwata emiggo ne bagigatta ne bagamba kakati mmwe tumaze okubagatta mwenna muli nnyumba ya Isirayiri muli nnyumba ya Uganda si Banyankole bokka si Bateeso bokka si Bagisu bokka nedda mukama kubanga tulinayo n'aba iki tulinayo iki abo bo tebamanyiddwa mbuno balinga 3 balinga 300 iki hino nayo ggwanga liri awo nedda tetuli ba iki tuli banna Uganda ffenna emiggo gyonna tugigatta negivaamu omuggo gumu oguyitibwa Uganda awo Dawudi n'alyoka atufuga Bayibuli egamba ne tutambulira mu mateeka ago nga tewali awabidde ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo kubanga otuddiza Uganda mukama njagala ofuke entiisa ku Museveni nga ne bwalaba akamyu yeekanga mukama njagala Museveni oyo omumaliremu ddala amagezi okusinga ne bwali buli kye yakola okutulumya kimaliriza nga kimulumya mukama njagala Museveni omufuula ekitagasa yegombe n'amagombe gamwekweke naye mufukeeko nnyo obusiru nga buli lwayogera ayogera busiru bwe baleeta ebintu mu palamenti nga tebikwatagana babagobe anti yabibawandiikira yo mugezi waabwe agamba gojja twala bino bw'otuuka toyogera kigambo bwe bakugamba okusomako kimu biri ebyemabega byonna gambye dda abagenda okubeerayo Ssennyonyi n'agaana mu bitusomere mu binnyonnyole nga tebikwatagana mukama basiruwaze nnyo fuka entiisa mukama babeere nga batya nnyo mu linnya lya Yesu ate bannayuganda beegatte mukama nsabidde abalwadde bonna nsabidde abantu abanyigirizibwa nsabidde abantu ababanjibwa nsabidde abantu abayita mu mbeera ez'enjawulo mukama nsabidde abantu abanyigirizibwa taata abali mu revolution bategeere bali mu Labour Ward obwo obulumi bwe bayitamu bazaala omwana ayitibwa Uganda empya obulumi babuyitemu baleke bagume bayitemu mu linnya lya Yesu mbasabidde mukama olunaku lumu tulidda wano nga tukuweera obujulizi mukama nga abachwezi bagudde bbugwe wa Yeriko yagwa ne bbugwe w'abachwezi ajja ggwa mu linnya lya Yesu kama ekitibwa n'ettendo tubikuddiza in Jesus' name I pray amen. Gwale ogamba tayi mukama olunaku lwaleero okulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu annuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa olwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amina. Mukama akuwa omukisa olokose Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire nsigadde nze omuweereza wammwe era ASP Asimu William Bible and Politics Diaspora bannaye ekintu kino mukyongeremu amaanyi kubanga temukkiriza ekintu kino okuyiika tunaatera okuggusa ekintu kino enkayana zonna n'obutakkaanya tububikeko tufuneyo abantu abatugatta revolution waakiri etugatte tugende mu maaso ne pulaani zaffe. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire sigadde nze ASP Asimu William Bible and Politics I sign out. Mweraba.